Haleluya. Mbalamusako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amanya Mukuye Gerard. Kansubire technician wange kasumuluzo mwekali. Osobola okuyita muno baako gw'otaaginga awo mu linnya lya Yesu mugambe ekintu kyedomodde essaawa ya njiri, luvuutu lwa njiri, ssaawa ya njiri. Beera ng'obayita, beerako gw'otaaginga bajje tuyige. Ennaku tetuyina nnyingi mu nsi, eno ensi tuyitamu buyisi. Twagiyimbanga ensi eno si yange, nange mpita mu buyisi, obugagga bugijjudde wansi ne waggulu, bamalayika bambonekedde okuva mu ggulu nti gulawo, nange siyinza kubeerawo nga neeraliikirira. Akati nnongolo tuli mu kwaya yali y'ekiwaguzi ssomero lya Ssubi, naye seera ebimu nabanga sikubye eŋŋoma nga nvaayo kaawo nno, olubuto lwabanga luzimbye nga lulimu ebiwuka nga tuzina tukola bwetu nga bwe twefukuta. Naye kyegamba akuyimba ako kaali kagamba ti ensi si yaffe, tuyitamu buyisi, wadde bugagga bugijjudde wansi ne waggulu, naye bamalayika obudde bwe butuuka batuggyako ne batutwala. So tulina ebiseera bitono ebyokwetereerezaamu mu bulamu buno, naye oba oyagala kuwangaala ekyenda si kye kinene nnyo, era oba ojja kutuuka awummule ove ku dduniya kuno weeyongereyo. So tuyitawo buyisi mu buli ngeri yonna akadde bwe kavuga. N'olwekyo giyisa amaanyi, twetegeke tubeere bagumu, tuyige lessoni zimbudde nga bukyali, ebyetaaga okuteeka mu nkola tube nga tubikola. N'olwekyo mbaaniriza mwenna abawangaalira ebweru n'abawangaalira mu nnaku ya kuno, mwenna Mukama batuweere omukisa. Aba Uganda empya n'enkadde mwenna tubaaniriza, muli bantu ba Katonda. Mukama abatuweere omukisa, mubeereewo tube nga tuyiga ekigambo kya Katonda. Abalina ebiwundu n'ababifumita mujje tujja kwetereereza wamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Twebaza Katonda abakuumye nga muli balamu. Kaakano njagala kutandika bwe nti tuli ku biwonvu nga tulina okulowooza n'okukkiriza nti ensi ey'omwoyo erina ey'omubiri erina ekifaananyi kyetuwa mu nsi, ku nsi y'omwoyo. Omuntu w'okungulu alina ekifaananyi kyatuwa eky'omuntu w'omunda. Kati olugendo lw'abaana ba Isirayiri olwali olw'ebigere oluli fiziko lulina ekifaananyi kye lutulengeza ku lugendo olw'omwoyo. Obulokozi bwabwe bulina kinene kye bwogera ku bulokozi buno obw'omwoyo. N'olwekyo tugenda twekenneenya nga twozaamu tusobole okusigala nga tutambula ate nga tuli ku mulamwa. Kale bwe ntyo okusomesa kwange nkuteekamu obugendo obumpi obutegeerekeka obulikkiriya, ne kikuyamba okutambula n'omanya kati luno olugendo ntambula luno oba luli. Tuzze twogera ku biwonvu era bye tukyaliko, tukyabitambuzaayo akabanga. Ndi mu Ezeekyeri 37 twogera ku kiwonvu kye bayita the valley of dry bones, ekiwonvu eky'amagumba amakalu. Mujjukire twatandikira ku kiwonvu kye bayita Bakka, ekiwonvu eky'amaziga. Ne tulaba bakiyitamu batya, ne mbagamba abaakikaabiramu twakikaabiramu ne tukirwamu. Kyammalira obudde bungi nnyo ekiwonvu ekyo, saagala kiddamu nnyo, twakikaabiramu. Era eyo gye nakoyera ennyo amaziga ag'ennaku. Nze ennaku ebintu by'okkaaba nkaabira mu kusaba nga sikaabira nnaku, naye nkaaba oluusi olw'essanyu, oluusi ku lw'abalala. Bwe ndaba omuntu anyigirizibwa oluusi kiyinza okunkaabya. Bwe ndaba omukazi nga bamutulugunya, nga ndaba oba neyiba atulugunya omukazi alaajana, ekyo kiyinza okuntabula. Bwe mba sirina kyakukola oluusi ne kinkaabya. Bwe ndaba abantu abatalina rights zaabwe kinkola bulala, oluusi ne kinkaabya. Ne ndabika oluusi gye muli nga munnabyabufuzi, naye ng'oluusi buba bulumi
I'm not driven by pride, I'm not driven by politics, but I'm driven by compassion. Bye bitera okunvuga oluusi ne njogera byemba njogedde awatali na kutya. So ekiwonvu ekyo twakyogera ekyo ekyamaziga ne tukimala ne twogera ekiwonvu ekyaddako kye bayita akka oba ekiwonvu ekyebizibu ng'ensi erimu ebizibu. Mbabuulire mmwe temuwuliranga ku bizibu. Bw'oba oyagala okutegeera ebizibu ebiri mu nsi tuula mu counseling, tuula mu counseling. Bw'oba oyagala okutegeera ebizibu ebiri mu nsi, abantu balina ebizibu baganda bange. Oba okyakaaba n'ebibyo, ebibyo n'obizingako n'obiteeka ebbali. Bw'otuuka mu ddwaliro n'otuuka e Mulago, bw'oba otuteeyo obulwadde obw'ekyejo ovaayo owonye nga n'okujjanjaba tebakujjanjabye. Amanyi buli woolaba ekizibu ekinene kino ekikyo kibanga ekiwonye. Ekitonotono abantu balina ebizibu. Ebiseera ebimu ntera nnyo okwagala omukyala wange awulire ku bakazi abalina ebizibu nga kyenoonya asanyukire kye tulimu, alabire ddala nga ffe tuli mu sub-heaven. aba yanyiigidde obuntu obutono nga yanyiiza akantu katono nga kamunyiizizza nsiriikiridde nembaako gwe njagala asheyalinge naye n'asheyalinga naye agenda okumaliriza ng'akomawo ng'ayagala bba akomawo naga seeze ekisajja kyange kya muwendo, kisajja kyange kyo kirungi. Bannange buli wowulira ku bizibu by'abalala mukazi wayinza okuba yeekyanga tannawulira ku basajja, tannawulira ku busajja obwafuuka enkongoolo nga tekakyaliizoninga muwadde akatono. Mwebali abasajja bwe batyo nga yafa takyategeera neewuwa ayitawo ne babula kuyita muyite. Sebo taata Nandevu wano weewammwe taata kyama. Ensi erimu ebizibu, ensi erimu ebizibu. Kale ekyo ekiwonvu akko oba akkoli nakisomesa nenkimaliriza ne tuvaawo ne tugenda ku kiwonvu kye bayita the Valley of Soleki. Nasomesa ekiwonvu kya Soleki, abasiima ne musiima, abankyawa ne bankyawa. Omulala n'aŋŋamba nti wali oyanika nze ne mugamba nga neesiimye kubanga kyakabi okubuulira enjiri nga terina muntu gwekwasizza. Naye ng'ekiwonvu Soleki tekyagenderera kwanika muntu yenna. Tetulina we tubuulira njiri nga tekuli target. I mean tetubulina we tukyogera kwega buli kyoyogedde ebibi byonna byolina byebibi n'abalala bye balina. N'olwekyo oba wambuulirako ku kibi kyo oba ku bunafu bwo ate n'owulira nga njogera ku bunafu obufaanana bwe butyo, gwe lwaki obufunako patenti? Gwe lwaki ogamba nti weaknesses are not patentable, they are not patentable objects? Nti gwefuneko copy, you are not the inventor of weaknesses. Kubanga ekintu kye tuyita patentable, ekintu ky'ozudde okitwala n'okiregisteringa n'ogende wa registrar of patents n'aregisteringa ekintu kyekyo. Naye muleme okuddira obubi mugaye nti agambye nze ogw'omuze gwange togulinaako lisiiti, togulinaako lisiiti. So mikwano gyange ekiwonvu ekyo twakyogera ne tugaa kiwonvu kyakwaka, kiwonvu kizibu. Mbabuulira ebirala byonna biyitikamu. Oyinza obuteetaaga kansala naye ekiwonvu ekya Soleki kiziba n'amaaso. Ekiwonvu ekya Seroki kikumaliza kikuddemu amaaso n'oluuzinga vision z'abantu awe zifiiridde. Mu kiwonvu kiri ekya Soleki abantu ne baba tebakyalaba, basumba nga tebakyayogera visions zaabwe, abantu nga takyategeera nga yasigalamu kasala kkubo. Obwenzi buleeta mayindi okuyimirira nedda ku kye bayita stand still. Najjukira mu Samale nabagamba ebintu biri bina ebireeta the mind to stand still. Mind neyimirira neba nga tekyasobola kukola. Biri ebintu bina psychology byaleeta. Ekisooka lasting, okwaka, kuyimiriza mind oba obwenzi. Omuntu naba nga takyaliizoninga, yensonga lwaki omuwala basobola omulimba ekintu kyonna. Omusajja n'amugamba wallahi ya Mungu ewaffe tetuzaala, maama tazaala, taata tazaala, ewaffe teri azaala, kaabe jjajja teyazaala. Omuwala n'atabuuza gwe baakuzaala batya, ekyo akibuuza ali nnomo
naye bw'oba oyaka ebibuuzo oba tolina ogamba swear upon the living God gamba akubila agamba akubila nakuba wano ogulezi nga gukubawo pya ate waliwo ki ezengalo zirimu ki nga zirimu ki okujja covid omwerere okubawo temuli mulenzi bwatyo ngaakubawo nga lwaki reasoning eba teriiwo reasoning tolizoninga oba tolizoninga omuntu ng'ayaka ne bw'aba alina diguri 10 buli muntu yenna asobola omulimba era mukazi wo n'omala omukoleeza obulungi n'omwakisa osobola n'omugamba tigwe pulezidenti wa Amerika ne yeerabirira ddala tolinnyanga nayo balimba abantu ba MP balimba baminisita lwaki gwe kasita omukwata buleeki n'omukwata ng'ayaka lwaki okwaka kuleeta mind okuyimirira nebeera ku stand still okwaka kale kyekiwombo ekyo soliki abantu bangi tebaliizoninga nkubuulira taba taliizoninga waliwo omusajja nze muyitako amaka ge yagaleka musumba yasuulawo amaka ge n'ekkanisa kakati omusanga atudde kaduuka ng'olabira ddala omuloge nga ye tebamussa bakubiri abanigeria bebateeka mu ccupa nga ye bamussa mu paadi taalinaamu wadde akantu ali awo omusajja yali omusumba lwaki yayaka mubiri gwamutaamako kyekiwonvu soleke so reasoning capacity etera okuyimirira nabagamba n'ekiyimiriza reasoning capacity ekirala fear okutya being dreadful buli wootya ennyo oba toliizoninga kyova olaba embwa basobola ogikuba omukalo nedduka mailesi egenda okuwulira bagikubye wawunya ennyama negamba singa nagironze bayinza okukuba sente nodduka nga ziwagenza okunoonya lwaki kubanga fear okutya okungi kujjawo okuliizoninga oba toliizoninga bulungi era kyova olaba abantu bangi mu ggwanga lino bafugibwa ku kintu kye bayita kutya kaakati tebaliizoninga bulungi olw'okutya ogenda okulaba eggwanga lyaffe eryalimu bajjajjaffe abagezi eryalimu abantu abategeevu nga tebakyategeera bulungi lwaki okutya kwayingira mu mitima ne magumba gaabwe batya to the extent nti nange bantiirako era buli wemmala okukondeminga ekintu kyonna ekiryani feya naye nga gavumenti yeba yakikoze nsanga warnings ku ssimu yange ngegamba pastor be careful pastor you know what happened to so pastor naloose bakutwala pastor munnange be careful ati nze nno nabagambye ndi musomi wa bayibuli Yobu 13:13 egamba kanjogere ekinjijira kyonna it is welcome siina ze lutalo siina na lutalo siina buzibu siina tabu I am just a sope fellow kyemmanyi kyemba nasomye nkyogera without timid government siyendiisa teri muntu yenna ndabirira siina sponsor ekyo kimpa olukusa okwogera ebintu byange byenjagala ababa munyamba ku lwammwe mmwe munyamba bannange ababa banyambye era kyenva sibakubira kasimu nakubagamba nti nyambaayoko ekintu bwe kiti kubanga ojja kunziba omumwa onnemesa ebyokwogera kati njogera byange anyiga left nanyiga sifaayo siina buzibu bwonna so ladies and gentlemen mbadde mbagamba nti fear eyimiriza reasoning capacity oba toliizoninga olw'okutya oba tosobola bintu bigatta bulungi ndabye abakubaganira mu kutya buli wootya bintu bikukyankalanako naye mbagamba ekintu ekyokusatu ekiyimiriza reasoning capacity bakiyita excitement buli wookyamuko ennyo oyinza okulema okukola ekintu ekituufu obulwa ekintu ekituufu lwaki ng'okyamuse okukyamuka buli wookyamuka bwoti ekintu kikulemerera ekirala ekyokuna kweraliikirira bwe weeraliikirira n'obeera desperate otuuka ekiseera nga ne bagamba God cares nga towulira ne byakeyalinga nga n'obujulizi obw'emabega bwonna obwerabidde ebyo byonna biyimiriza mind mu kino ekiwonvu omuntu aba ayimiridde n'olwekyo aba anyuma nnyo okumuyambako okumukimako okumutegulako okumuzaamu amaanyi n'okumugumya
bintu byalina n'obutamu bayibuli egamba abo ab'omu kiwonvu ekyo bwe tuba tubalumbagana tubalumbe nga tubeegendereza nti abenzi bw'obanga omuyamba muyambenga nga weegendereza. Lwaki? Kyangu nnyo naawe okubeera ng'ogenda kukkayo oba ye n'akusika, kubanga omuntu ali waggulu mwangu okusika kusinga okusitula omuntu ali wansi. N'olwekyo mubeere careful ku bantu ababasaako emikono. Tokkirizanga muntu mwenzi kussaako mikono. Okussaako emikono kye bayita press button kitegeeza ku transferringa. Buli oli wakussaako emikono wabaako ekintu kya transferringa. Gwe kiri gwe tosomangako mu Deuteronomy ekyamateeka essuula ey'okuna layini okuva ndooza ku y'abiri nga bayibuli egamba genda oteeke ku Yoswa emikono otyo bye nakuwa bidde ku ye. N'amugamba lumu n'agamba era Musa nti ddira ekikuliko kigabanye ku bakadde ng'obassaako emikono. Omuntu yenna buli wakussaako emikono ekikugendako ekiri mu ye kwakuwa. Teri agaba kyatalina, omwenzi agaba bwenzi. Nkugambye ne wabanga siiniyawo n'atandika okwenda ne bw'oba tomwatulidde bw'ayita mu jjemba sseeko emikono togenda. Omutwe gugwo mwagala nnyo bassaako emikono. Saagala mwejjeemu egundi eddiini olw'okuba kyava eri nga babishopu ba Church of Uganda mbu bassaako emikono. Oli n'agenda anyumya banzisaako emikono. Tugenda kusibwako temuli vanities. Ebyo temuli. So ladies and gentlemen, ekiwonvu ekyo ekya Soleki twakimala. Osobola okukimako ku vidiyo ez'emabega ku YouTube tuziteekayo, ku audios gye ziri kuzibeerako ku WhatsApp, ku mikutu gyaffe egya WhatsApp. Tulina emikutu egyo giringa 8, audios zibaayo ne vidiyo tuziteeka ku YouTube. Okay, tweyongeddeyo mikwano gyange. Kakati bwe twava ku kiwonvu Soleki ekyo kyo tekiggwa, naye ne tweyongerayo ne tutuuka ku kiwonvu kye tuyise ekiwonvu eky'amagumba amakalu. Ekiwonvu kino it is the valley of hopelessness. Ekiwonvu omuntu embeera gy'abeeramu nga tewali ssuubi. Sorry. Omuntu embeera gy'abeeramu nga talina ssuubi, ng'oli awo oli suubiresi, nga tolina ky'osuubira, tolina kye weekutteko, tewali. Kyekiwonvu kino. Kaakati erinnya lyakyo lwaki nkivuunula? Kyekiwonvu eky'omuntu nga talina ssuubi. Kyekiwonvu omuntu ng'aweddemu essuubi. Ku lunyiriri olw'11 bayibuli wegirayo amakulu g'ekiwonvu kino nti kyali ayogera ku Isirayiri ng'eweddemu essuubi nga tebakyalina kye basuubira. Yerusaalemi bakikubye, bamaze emyaka 12 nga bali mu bunyage nga Yerusaalemi kyakubibwa. Kaakati eyo gye tuva ne tukomawo ku kiwonvu kino okukyogerako. 1, bayibuli egamba nti Mukama n'ankwata ku mukono n'antwala n'annyingiza n'antwalira mu mwoyo mu kiwonvu kino eky'amagumba amakalu, the valley of dry bones. Ku luno Mukama yamwetwaliddeyo ng'amutwalidde mu mwoyo. Awo teweerabirawo kye nagambye nti abantu bonna abaggwamu essuubi Katonda ate tayinza kubasindikira baggwamu essuubi. Wano ayina kubasindikira abantu ab'omwoyo, abantu abategeera, abantu nga Katonda yamwereetedde. Kubanga mbabuulira obuweereza buno, abantu abamu waliwo abantu nga be beeyita mu buweereza, waliwo abantu nga bantu bannaabwe be baabayita. They are those who were self-appointed. They appointed themselves into ministry. Gwe weeyita. There are those who were appointed by other men. Bishop we yakulekayo bakwenda okubuulira enjiri, musumba n'akulagira sigala wano. Muntu ye yakussaawo omusigalirewo obwo buweereza. Ne wabaawo abantu nga bali mu buweereza nga Katonda ye yaba-appointinga. Tugambye self-appointment, appointed by people, appointed by God, ne appointment namba 4, appointed by circumstances. Nga bizibu bye byakufuula omuweereza. Ezo stories ziri nnyo mu Uganda ng'obasanga bagamba Mukama n'akuba emirimu gyange ne giggwawo ne mmanya nti ampise. God has never called you
you were appointed by circumstances. Bizibu bye byakuwa omulimu era ebizibu bwe biggwaawo ojja kugwa oba ojja bivaamu oba ojja kutunda church. You were appointed by circumstances. Mbeera ze zaakufuula omuweereza. So nze kyenva njagala okubaleetera suggestion. I suggest for you. Nze mu buweereza buno bwe tulika eno ministry basebo ne bajja. Eno ministry, online ministry, eno Harvest Teaching Ministries International, eno buli muweereza nja kulayizanga, ojja kulayiranga okutte Bayibuli abaweereza, era nja kutegekayo olunaku tukole Zoom nammwe abaweerereza eyo mulayire nga mukutte Bayibuli. Bannabyabufuzi kyebava bazivoola mmwe temuzikwata ne mulayira. Ekirala ng'oyingira mu buweereza nga ngenda okufuula senior pastor ow'ekkanisa yonna oba branch, ojja kusookanga kwogera bugagga bwo bw'oyingidde nabo mu buweereza. Tukooya ababbi abajja okukola church business. Ekkanisa muzifudde business. Kati ojjanga twagala omuntu ng'obadde okola. Erisa bamusanga ayina enteeze yatematema n'agenda n'aweereza Katonda. Dawudi bamusanga alunda ndiga, abantu babasanga nga bakola. Naye mwoyo Mukama owamwe gwe mugamba tinasaasaanya ebintu byange, oyo yali lubaale. Katonda si mukozi wa fujjo mbu bw'aba akuyita najja asambasamba ebintu byo. Mama is not a God of violence. Our God is a God of order. Akati basebo ne bannyabo tubadde mbagamba nti mujja kulangiriranga obugagga bwammwe abasumba mu generation eddako, tukigatte ku accountability. Ye nti nze mukuyejjera nti kati nange nange obwange ye nze nayingiddwa obuweereza nga sipangisa, nga siri mupangisa, nsula Kabulengwa. Kabulengwa ye muyenga wa Hoima Road. Kabulengwa ye muyenga wa Hoima Road. Buuza bannayuganda wadde erinnya liwulikika ng'ekivumo, eyo nze gye tusula e Kabulengwa. Kwe kuyingira obuweereza. Kitegeeza si desperation ye nfuula ensirwa kuba nti siina mulimu. Munnange nze gwolaba nze ndi headmaster n'appointment ngiirina appointed. Kakati siga nti kya bbeeyi nnyo nti oba ekyo byendi bikulu nnyo bimala. Naye I am declaring nti headmaster bwendekawo bw'headmaster nenzija okuleekaanira wano nkugamba nti olwo Katonda mbuze mba mpulira yabampise. Sebo nze gwogamba ndi director wa ssomero si ddene nnyo, naye ssebo liri mu Kampala ate nga teripangisa. Bwe liri director wadde baagaggala naye nga ndi director w'essomero. Kitegeeza ebyokukola si bye bimbuze. Nedda nkugambye mbadde mbalaga nti obudde butuuse, buli ajja tukooye abavubuka mbu ali awo ne bagagezaako ku busumba olabe abazadde nga be bakuwa amagezi nojja ne muteekateekawo bunankani temwagala buyita bukanisa. Naye ebyo ebintu ebyo tubikooye abantu bakooye obubbi. Kino ekiwonvu kambabuulire, Katonda ye yakwata omuntu amuleete eri bano abaweddemu essuubi n'amuyingiza mu kiwonvu. Abantu bakooye balokerako ate ne mubaduulira. Kubanga abasumba beerabira mangu, yeerabira nti yajja atambuza bigere, yeerabira nti yajja talina kantu, yeerabira nti yajja ali bubi nga n'empala temutuuka. Kaakati amaze okugaggawala abagamba muliko ekibalondoola. Mubeere nga nze ekikyemmwe mukikutudde by providing to him. Ate nammwe ne mwerabira nti mmwe mukutuddeko ekikye. Kati abagamba bwagenda obbakutulako. Let people stop playing on your minds. Mutunule nammwe mwebeereremu. Balekerawo baluhuuliza. Mukule. Bayibuli egamba omwana bw'atakula tayawukana na muddu, abeera nga hawusigaalo. Tayawukana na muddu, abeera nga house boy oba hawusigaalo, wadde ng'ono ye musika oli si ye musika. Bannange sibajereze nti oba hawusigaalo oba tutegeera naye bagambye tebabaawula, tebaawukana.
in terms of ownership, sigamba in terms of understanding. Mu understanding oli omukulu yabasinga naye ngamba mu ownership, mu sense of ownership. Nkugambye nze awusigalo yakubanga mutabani wange omukulu lwaki akutte ku TV ajjeeko akazannyo ke n'amukuba kiboko. Lwaki ono muto naye ate nga alina kyo sensi nga bwentemeraawo omuvubuka ye yalina nyini TV. Naye olw'okuba ono ye mukulu ono muto kati buli bw'otakula bannange tukule. Kyova olaba Peetero yayogera ekigambo. Peetero bannange yatumaliriza n'atukolera solution n'asaaminga apu ebintu byonna bye yali ayogedde ng'atunnyonnyodde bassebo ne bannyabo. Sitaani atambula ng'awuluguma ng'empologoma ng'enoonya gweneerya naye bwe babakubanga oba bwe babawaayirizanga nga naye temukolanga kibi, musanyuke kubanga omuntu bw'atyo bwe munaasanyukanga ne mumusonyiwanga muba mukumira muliro ku mutwe. Naye maaso eyo aba amaliriza n'agamba finally mukulire mu kisa, but grow in the grace and in the knowledge of understanding our Lord Jesus Christ. Mukule mu Kristo mu kisa ekyokutegeera Kristo mukama waffe. Ekyo kiririddawa Peetero ekyokubiri 3 olunyiriri olw'e18 lwe lusemberayo ddala. Agamba naye mukule ye solution yeyo kyekyokuddaamu kyabiri byonna. Tukule obufere tebugenda kukoma. Gwokimanyi nkoze risaaki gwe nkoze mu ggwanga lino erya Uganda. Mbabuulira amazima ga Katonda mu ggulu. Abatume mulina eggwanga. Nkugambye abasinga babbi naddala abavubuka abo abato, abavubuka abawoza ndi mutume gundi. Abo abaana bayaaye tamanyina kyayogera, tamanyina kyagamba, n'ekyobutume takitegeeranga nako. Mutume gundi, mutume taweza wadde ennyiriri 3. Mutume ali awo akuŋŋaanyiza obwana obuwala. Mwekuuma abantu abo, mwekuume abantu nga yakula akulembera ekyaki ate tayagala kuwasa. Mubeekuume bo bakuumirawo abawala batuulaawo buli muwala nga alaga. Abo beefudde bamuswati. Mu Swaziland waliyo kabaka bamuyita Muswati. Bapareedinga obuwala ebiwala ebisambi nga bitaddeko obukette ng'amabeere gali bweru ebyekunkumulamuko bimukunkumuliramu ennywanto. Kabaka Muswati nga babisimbiza layini all of the vagines in Swaziland. Kakati kabaka Muswati n'ayitawo agenda atunulako bw'abiraba. Muswati oyinza okulooza yakulira ekiwonvu Soleki. Kakati Muswati bw'ayitawo n'aggyamuko ebiwala by'aba ayagadde ebiri vagini n'abitwala, ebisigadde n'abiwa abambowa. Kakati abo be batume, abavubuka abo abato be mulaba batagala kuwasa nga bawoza batume, mubeegendereze nnyo. Si bonna weeva, si bonna, naye abavubuka bato abatume ababakubira. Nze ndi mutume, nze mutume gundi ow'eddiini, nze mutume. Lwaki toyogera linnya lyo? Gwe mutume ani yali kutuuma? Batume beddira ki? Si kakati mbabuulira, ndi mu kiwonvu kye bayita eky'amagumba amakalu. Katonda atumye mu magumba amakalu, gw'atumye yamuleesa ate ali mwoyo. Eno mu kino ekiwonvu tebatumamu ba mubiri, kubanga bano gwe batumye mu kino ekiwonvu agenda kuleeta hope, agenda kuleeta ssuubi. Kye kimutumisizza mu batalina ssuubi. Kakati ate naye agenze naye talina ssuubi, naye ali awo ayogera kino ayogera kiri, ebintu tebikwatagana, obwenzi ne bumanga obwenzi. Ebintu ebyo bannange nyina ekirooto abooluganda kye naloose
bannange waliwo ekintu ekinaatera oggwawo nze nkimanyi nkiwulira mu kanisa ng'omubiri gwa Kristo nakiroose nkiwulira nkikiririza ddala nga kigenda kugwawo bwe tutali juvenating bwe tuteeyubula ng'obudde bukyali mbabuulira ekkanisa etuuse okusigala ttayo mbabuulira aiso omuntu ng'akutte olugali oluwe wa sayidi ne sayidi ng'awewanga abantu bayitamu nga bagwa wansi. The guy has brought up, the guy has come out with a threshold, the winnowing shovel, akutte olugali oluwewa nga bwe kyawandiikibwa mu Matayo 3 olunyiriri olwo luntomeredde wano kyawandiikibwa nebaza Katonda siina siponsa njagale atayagala genda olaba omusawo 3 Matayo 3 12 Matayo 3:12 kampena ku lwa 11 nze mbabatiza n'amazzi olw'okwenenya naye oyo ajja ennyuma wange yasinga nze amaanyi ekyo kimu ayina amaanyi ekyokubiri sisaanira na kukwata ku ngatto ze ekyo kitiibwa wakitiibwa nnyo ali waggulu nnyo n'agamba oyo alibabatiza n'omwoyo omutukuvu n'omuliro olw'12 lwenjagala mu Matayo 3:12 agambye olugali lwe luli mu mukono gwe era naye alirongoosa nnyo egguliro lye era alikuŋŋaanyiza eŋŋano mu ggwanika naye ebisusunku alibyokya n'omuliro ogutazikira. I'm telling you church, waliwo afulumizza olutiba. Katonda afulumizza akatimba akawewa. Omanyi bw'oba amagezi g'oba nago kwokolesebwa Katonda kwakukulagiramuko, because revelation depends on knowledge. Okubikulirwa kuva kutegeera okuliwo. Revelation depends on knowledge. Kati engeri gye nti typical villager munnakyalo Kiboga Kayingo munnakyalo oli Kaziina ndi munnakyalo proper. Kakati nze olugali lwe nalabye kana akatimba ke twakwatanga nga tusunda bwe tuti bamuzeeyi nga bakanyeenya ebisusunku by'ebijanjaalo nga biyita wansi nga bigwa ebijanjaalo ne babiteeka mu kakutiya bino nga byakwokya. Waliwo olugali olufulumye, waliwo akatimba akafulumye okuwewa. Bannange mbabuulire buli muntu yenna bw'obanga Mukama yakuyita weetereeze, bw'aba teyakuyita nnyuka muteekewo obuweereza mudduke, musulewo obuweereza mudduke. Run before time, mudduke ng'obudde tebunnabakeerera. Katonda yamanyi kyagenda okukozesa, oba agenda kukozesa gavumenti oba agenda kukozesa ki, naye agenda kuwewa. Omanyi mmwe bannabbi mwamanyira bano abawanda bamaluso, naye nkubuulira Katonda agenda kuwewa. He has brought the winnowing shovel. I saw the winnowing shovel. Agenda kuwewa buli gwe batayita nnyuka. Zobye zimala, zolidde zimala. Obutayiya singa wajjamu kapito neera bwe bagenda okutwalaganya, era mugenda kuwulira abasumba, mugenda kuwulira ku ntalo mu makanisa nga naye zonna ziri engineered by heaven. The winnowing shovel ejja kuba etandise. Mugenda kulaba kyaki ezimu bwe zikalira, winnowing shovel egenda kuba enyeenya ku mulundi guno. Tetumanya agenda kufuuyirira oba ekigenda kuba kitya. Winnowing shovel egenda zinyeenya. Bulimba bwonna butuuse okutomera. Nzikiridde tuli mu kiwonvu eky'amagumba amakalu. Ndi mu kiwonvu ky'amagumba amakalu. Okay. Wuliriza nti kale natwala mu kiwonvu nga kijjudde amagumba. N'aŋŋamba n'agampisaako okugeetooloola. Kale labanga mangi nnyo mu kiwonvu mu bbanga, era laba nga makalu nnyo. Kaakati mu kino ekiwonvu amagumba go tegayina nnyo. Ono kyagasuubiramu
naye ono gwe baleese alina mandeeti egeetooloola, yeetegereze amanye embeera eziruma abantu, naye temukyagala kuwulira. Abantu ne bw'aba alina kyakunnyonnyola, pasita naloose ekirooto, nyina obudde butono, nyina obudde butono. Bantu bameka abali awo atajja na nsawo nga mugamba toola yita omulala. Pasita nyina nabadde kale nasoose nabadde neebase nempulira ekintu nga kigwa. Sisita oyagala kusabira ki? Nti kankunnyonnyole, tonnyonnyola, nkusabira ki? Ate ombuuliza ki? Oba oli wa mwoyo nnyo kati gwe kyogere, gwe kyogere. Mbabuulira olunaku lumu nakaaba amaziga, nakaabira amaziga mu kansoli. Nayina omwana nga mulwadde. Kakati omwana ono yali mwana wa brother wange, naye nga brother mukambwe nnyo. Nze mulokole, ewaffe ebyobulokole tebabikkiriza. Brother yennyini yabivuma nanvuma, n'atabuka katono abinnemese, naŋŋamba taata kabiwulira nyinza n'okukola bwe nti ne nga mbyetonda ate mbyagala. Naye nga brother muzibu. Brother alina omwana we yamuzaala mu mukazi, kyala mutoolo yanoba, okukosa abo banoba nnyo bakyejo. Kakati omwana ono n'abeerawo ewaka, naye Lubaale ndooza n'amwagala, Lubaale n'amusiiba. Ebintu ne bikwata omwana, akaana ebintu ne bikakuba, akaana ne kanaliko okubonaabona nga kato, kaana ne kakutukanga ne Lubaale. Ffe twali basamize, tekyegaanika. Era baganda bange mugambira bwerere nti mbaswaza. Nyina baganda bange baŋŋamba naye naawe ebimu bireke. Ffe tujja byegaana, naye ekyo si kikulu, tonnalokoka bulokosi. Ate n'omutwe tegunnafunamu nsa. Naye wuliriza, akati bassebo ne bannyabo ng'omwana ffe tuli basamize. Nze nabanga mu byuma nga tuli mu ssabo, nga nze nkuba akagoma ng'olwo nkuzeekuzeemu awo. Kuze kwaye yayimbanga mu kyaki, ate ye yajjanga ne mu ssabo neyimba mu buloboozi. Awo n'amala anyeenya ng'olulagala, kanyeenya Lubaale yanyeenya. Omuvubuka era yakubanga ngoma ya kwaya mukuye, ate era nawano n'asimba bakisimba. Lwaki? Nze kubanga Lubaale yali yanzira, naye ndizooti nga mukuba engoma, nakola byonna nyenyenyeeko omutwe, mizimu ginkwate, emizimu gyagaana, nga mpuliranga egimbodde ne ŋŋamba nze sizaalibwa wano. Kiki Lubaale angobaganye nga nze tanjagala? Kale nali namunyiigira, namusanyukira ndokose, naye kati nali ebiseera ebyo nali namunyiigira. Kakati namiira ebintu ne bimukwata, akaana kano ne kabonaabona n'emizimu. Omwana yabonaabona, mbabuulira ebintu byakwata omwana, naye Lubaale n'atulema okutereeza. Twayagalanga okutereeza Lubaale abeere apiizidi, abe nga taluma bantu. Lubaale n'atulema. Lubaale n'agamba eddiiro talisiimye, ne tukyusa eddiiro ne tuteeka mu ddala, n'aligaana. N'agamba disitulikiti tagisiimye, bwe tuba bakumutereeza tumutwale mu disitulikiti endala. Ne tumutwala e Luweero, from Kiboga tu Luweero, ne tupakira loole tutaddeko embuzi, ffenna families ne twekuŋŋaanya, ne bayitayo basenga, ne bayitayo ab'eŋŋanda, ne tubeera wali nga 10 n'omusobyo. Nze ebyebiseera kati olwo ndooza ngwe twagendera Bulemeezi, ndooza nali nga ngenda mu P7 era ono neerabiddemu awo. Stephen ajja kunjukiza, Musumba Stephen bwe twabonaabona. Kakati ne twagenda Bulemeezi nga batuzigiridde. Waliyo omusajja bamuyita Nsamba nga wa mutwe munene bwe guti, ali mu improper fraction, ng'eno omutwe munene nnyo wansi mutono wa improper fraction. The numerator is bigger than the denominator. Kakati nga yamanyi okutendeka Lubaale, ne tugenda atutendeke Lubaale, ng'era alina ne mandate
ey'okutujjira omusambwa ku lusozi tube nga tuguyingiza omusambwa ogw'amaanyi mbu ogugaggawaza kati nga tugenda muwa ssente ne tugenda ebintu ne bitusobererako eyo. Era mu ssabo twalwanirayo bulwanizi. Kati mwe baganda bange abatalina memole twali ku kyalo bakiyita ppya. Ndi ku baganda bange abali biological bamanyi ssebe ebimu okubyefuula abatabitegedde abatakyabijjukira. Wa teekako ekitaala ekyo amasannyalaze teekako kitaala nkimalirize mu linnya lya Mukama waffe. Tuyinza okitwala mu maaso. Mundaba, will you bear with me when it is dark like this? Masannyalaze gagenze. Nze nsiima mbagamba temukomawo, Uganda enyuma lwali ya bulumi. Uganda enyuma lwali. I don't know whether you are seeing me. Okay. Nsomera ku comments ezo bwe baba bandaba. Ate mwe abazunguzunguko eyo ffe tetuyinza obbalaba naye maama ffe abali extra black. Okay. Bw'oba olaba bulungi ngende mu maaso ng'ombuulira nsomera ku comments wabaawo abalaba. As long as you can hear. Okay. Kale kasiteera tunaatera okumaliriza. Kale mbadde nkugamba bassebo ne bannyabo nti ebyo ebiseera okusamira bwe kwagenda mu maaso twalwanirayo mu ssabo. Omwana owa famire emu tuyina mwannyinaffe nnyina mwannyinaze oyo kamuleke Wantondo. Naye kati mwannyinaze oyo nze nali kuba eŋŋoma tusimbaawo baakisimba. Kati mwannyinaze najja Lubaale yali yagaanyidde okujja nga waliwo entalo famire eno eyomba nti ate bali babba ejjembe lyaffe, ejjembe erigaggawaza ennyo. Kati taata naffe yatunyumiriza dda sitoole mbu baatubbako ejjembe lyaffe eriraba ennyo lye bayita Nambaga, nga naffe twanyiigidde dda abaana ba taata gundi era gwe sigenda kwogera olw'obubbi okutubbako ejjembe bwe lityo. Anyway, okutegeera bwe kutyo bwe kuli buli wembirowoozaako mpulira n'ennaku okubanga nange nali musiru modulo eyo. Bintu ebyo biruma kubanga byokkiriza oluusi biraga obwotegeera kubanga ejjembe ery'amaanyi bwe liba Katonda ate balibba batya. Olwo tuba tetufuuse nga bano abadde bakaaba ti Ruhanga afiire ng'owobusobozi afudde. Abasajja n'abamu nga bakungu ba gavumenti ne mukkiriza nti owobusobozi abadde Katonda. Ekiri mu ggwanga lino agali bassebo ne bannyabo kinnuma kati nti bwetyo bwe nali ndowooza. Naye embuutu eba evuga nga tulinda Lubaale agaanyi nga batugamba bano abeeno baasibye ti Lubaale akwate bo bokka. Nga tugaaka tukube eŋŋoma naffe anaatukwata. Embuutu ng'evuga kaakati mwannyinaze omu najja nga ajja azina yeesibye, ajja azinira ku baakisimba, ajja azina asembera n'akuula. Bakomyewo bannange. Haleluya. Simanyi ateekawo akabizzi kyotegeeza simanyi ateekawo kabizzi kyotegeeza nze ntunula ntyo sinnaba bitegeera naye mbadde nkugamba nti mu kavuyo ako mu kuzina mwannyinaze azze akudde effumu ku muti gw'omusabu n'asooka ajja nga azina. Eno azina kitegeeza amazina kisintu kya ssanyu kyokka ajja ayolekera awali taata. Taata yali atudde nga mulinaanyi wenkubira eŋŋoma. Ngenda okulaba ajja n'effumu n'aligalula n'emmanya olwange luwedde kubanga nga sitoole eziriwo twawuliddeko Lubaale akaayanye baamuwadde ebintu bitono. Simanyi ate alabika ayagala ku bantu, simanyi ate ayagala mwana, simanyi ate ayagala biki. Nze ne mmanya olwange luwedde naye ngenda okulaba effumu lyolekera taata. Aba aligalula amufumbi tetuli mu ssabo mu Uganda wano mu bbya
abaali galulira muzeeyi taata n'ayimuka. Kati baganda bange of course bakulu, nabagamba ffe tulina abakulu, nze ndi wa 17 bw'obala ova waggulu ne bw'obala ng'ova wansi. Kaakati ne bayimuka ne bamukwata, olutalo ne batandika omujjako effumu, okusamirawo wekwakuba. Enkera ne twekyanga ne tulipakira ebintu byaffe ne tuvaayo. Taata nga akooye Lubaale, yekyanze ffenna tumukyaye, tukyaye Lubaale naye atukyaye, ko taata oba atutte atumalewo atutte. Okulwala ne kutandika, effujjo ne litandika, ebizibu ne bitandika. Omuzeeyi aba azirika n'azuukira, aba azirika n'azuukira. Bino biri ku likodi, biri wali waffe Kibuga. Ono kiri kimuluma, ono talina kukola ati, ono atambula ati. Kati n'ono omwana Namiiro waafunira ebintu ebyo. In fact njagala kulaba Namiiro oyo mubaleetereko ku mukutu, abaweeko ku testimony. Tujja kulanga ku pulogulaamu yaffe twataddeko kansa agenda kuyisa pulogulaamu nga buli luvannyuma lwa mwezi tuteekayo testimony week. Nja muleeta abantu abo nabenkonyeeko, nja kubabaleetera kuba abalamu babaweeko ku testimony. Naye omwana ono ng'aluma, omwana ono ng'ebintu bimukwata, bwe byamukwatanga nga bamala muwa mmere nno, bintu bitaami, bamuwa emmere aba agirya sinayongera speed, oba eyokya oba teyokya. Bwe yamalangawo ng'ebintu bigamba tugenze, kati ffe mumuweeyiye eyaffe tugenda nayo. Ekyo kye byogera nti eyaffe tugenda nayo. Byalekanga ng'awulira omuntu amwagula munda mu byenda, ng'awuliranga gwe bamukoloboza kabasi munda. Wewaabanga amaziga amangi, okulaaja n'okungi, n'abawa emikono, n'abayita buli omu alinnya, munyambe enfa, nga tewali ayina bwamuyamba, nga tewali ayina bwamuyamba. N'akuyita taata gundi, bannange ennyambibwe, nfaawowe, n'olabanga bamutta. Era bwe yamalanga ne bamuwa penikira nga bigenze, ate n'addawo nga talidde. Olwo bigenze. Kati nga dipaaca yali eruma mu ngeri ya ffujjo, ffe twatuuka ng'emmere tekyatuwoomera. Abaana ennyimba ze bayimba nga bajjudde emmere mu byalo twagiyimbiranga, bajjudde emmere, bajjudde emmere. Twatuuka ng'ekiseera ffe nga tetukyayimba, nga baba bajjudde, ng'oluyimba kale bwe luba nga lwo, nga luba oluyimba lumu, nga tugamba Namiiro. So nga tutandika kumweraliikirirako, n'agizira, n'agaana okugirya, neyeebuzaabuza, ate agenda okuwulira enjala emuluma, nga byo bimulindira awo. Naye ng'ogenda buli we bagamba bajjudde emmere n'ogamba mbi, ogenda okuwulira we bagamba mujje tulye, ng'abamu amaziga gabatandikirawo, nga ffe abalumwa abamanyi ennaku, genda okuwulira ng'ebirowoozo bikkubira. Oluusi tetwayagalanga tulabe, oluusi ng'ovaawo n'ovaako gy'ogenze alaajane nga toliiwo, ennaku emukole bw'etyo, ng'oli wala odde nga biwedde. Kati ng'omwana oyo annuma, mpulira bubi kyokka ate nange nnyina agazibwa agange, nsibambawo obujulizi. Kaakati nga nga nze ekingatte nnyo n'omuntu pain, nga pain ya mbeera eyo, nga bw'oba mu mbeera ofuukirawo muganda wange, mukwano gwange. Kati omwana ono n'afuukirawo mukwano gwange, wadde mwana wa brother mpita taata, naye nga mpulira wange, mpulira ye munnange.
mwana yatulumanga naye mubufunze olunaku lumu ndokoka babijerega wadde embeera eri awo mu bulokole mu kavuyo akangi konna ne mbunyweza ne mbanyonnyola nga ne bavuma nga ntuuse mu siniya gentuuka koodi Kampala maaso eyo ndokoka byembuuse busawo bingi sinza bibaviira kumu bwe ndokoka ŋŋaana okudda eka olw'emivuyo egiriyo nasalawo balimbanga kyeno tebawumula basoma busomi eno kumbe ndi eno ku streets bonaabona fe street twazibangako by choice ewaka amazima baali tebatukobyeyo wadde environment yali tetukkiriza naye mu process eyo ndokoka nzirayo eka mbannyonnyola bwe mbannyonnyola ebintu babigaana enkomawo bandeka olwo ngenda okutuuka mu siniya fo nga ndi mulokole ebyaddala bwe ntuuka ku busuubuzi TTC ndokose olwo ndi mulokole ne bandekera n'okusumba ekkanisa y'ebusuubizi kati bwe ntuuka naye nga nnyina ebingoya ekiwonvu Soleki kyo kyali kingoya naye bwe nva mu Soleki njiviiramu ku UCC ekasubi kulemberwa Bishop Stephen Senfuma naye bwe mmala okutereeramu numba mu buvumu obungi ne mbagamba mumpe namiromu mumpe oluvannyuma lw'ebirala ebingi ennyo ebyaliwo kubanga bibimu bijja kunzija ku mulamu ate mpe mu bujulizi bwokka nyinaawo byembuuse mu bufunze omwana ne bamumpa bwe bamumpa ne muleeta n'embeera naye in fact okumumpa twamujoba wamutuulako kubanga njukira tuba twambuka nenkubirizibwa Mwoyo Mutukuvu wadde nali sitya obutatabula masabo bajaga nti ngookezza ne mulindira Samuel yamujje yamuleeta ng'olwo bamutambuza mu buli ssabo naye bandeetera omwana kitaabwe yennyini ye yamumpa n'amusitula n'amunkwasa n'ebigambo bino mukuye omwana wange mbadde ntambula ku basawo nga mulamu ng'abonaabona naŋŋamba ofunda olemaza n'otafiisa konze ssebo abadde abonaabona naye nga mulamu mwagala mulamu bw'aba akulemye omunziriza naye mugezeeko ku ebyo bye mugamba nti n'abalokole balina eddogo lyabwe genda ogezeeko olabe naye mwagala nga mulamu bw'akulema omunziriza nga bwe wamusanze ng'olugezigezi olumuliko amateeka agali awo okkanga okuli awo ate nga era ali mukambwe nga mukubi agali basebo ne bannyaba ate ngaera mutya nga ndekera mwana bwe yamundekerera nga ndiwo no tica kwesula naye olwotusomesa kwaida ntofa bamuyita Watuwa Solomon musumba ali eyo mu Gombe nga waliwo n'omulala bamuyita Serunkuuma Edi naye musomesa alisayiriza weruweru kati ne mbagamba tusule wamu kiro kyendeese kizito ffenna tuli balokole emberenge neyegaga twasooka mwatuza ekintu nga tekijja ne tumukola buli kimu ekintu nga tekijja kati kyenva muteekako emikono bwe nti nga mmusabira nanjijako omukono n'agamba njagala kubaako byenjogera njagala kubaako byenjogera olutalo nga terunnaba kutandika konze yogera tendensi eyo okuwuliriza ennyo emizimu yogera n'atandika mukuye eddoboozi ne likyuka mukuye nga wesse togenda kusigaza wadde 10 ogenda okubonaabonera mu kibuga
olwedde oyina ennaku yo twakuleka ne tutakutta ne kyepanka kirowooza tuli basiru twakuleka gwe n'osoma kati tugenda kulaga era gano ge mateeka g'omuzannyo. Dayimoni yempa rules of the game. 1, bwe mubanga musaba temumusaako emikono. Bwe munaamusaako emikono ngenda kutabukanga. 2, tujjanga kulwanira essaawa 3. Tujja kulwaniranga essaawa 3. 1, 2, 3. Bwe tunaamalanga okulwanira essaawa 3 tugende tuwummulemu. Kati olwo muleese kawaala bannange ne tugamba tukisazaamu ani gwe muwa amateeka ebigaa nti mbagambye zijjanga bwe ziwera 3 nkibagambye muleme kwewaana nga tugenze tetulwanira essaawa 3 ne tugenda ne tuwummula. N'olwekyo mujja okuddayo mwerimbe ne bivuma olutawo ne lutandika. Twalwanira essaawa 3 nga mmaze n'omwatuza obulokozi ezi 3 consecutively ne bigamba mweraba kyempita okulwana. Watuwa gwe njogerako musajja muwanvu y'omundu oza ku basajja boyinza okuteekawo mu Uganda nga bawanvu ophonotype muwanvu bw'ati ayanjuluze muwanvu Serunkuma musajja mumpi naye nga w'amaanyi ansingako era obuwanvu. Akaana kaatukwata ne katuzingazinganga ne tulwananga ne tukoowa otulo ne tututwalirayo nga tukazinze bwe zaaweranga ssaawa 3 ne bigenda ku daily basis. Amaziga ge nakaaba ge galiwa nga waliwo owooluganda ngamba mutwale mu basumba. Natambuza Namiiro mu basumba. Natambuza omwana mu basumba. Bannange ensi erimu ettima. Church business. Nga buli we ŋŋenda omwana akola effujjo n'amenya obutebe ne bagamba todda. Uyusisi basooka ne bamuyiikako ne tumusabiranga 10. Olwaddako ne babeeranga 6. Olwaddako 2. Olwaddako 4. Ogwaddako 1. Naye waliwo omusumba yali ayambadde essuuti enjeru. Kati Namiiro yalina tendensi ng'abangadde emabega bw'ati. N'asitula amagulu 2 n'agaleeta mu bbanga nga dayimoni ekola ekintu ky'otagisuubira. N'akikola n'alinnya omubuulizi ku ssuuti. Omubuulizi ne zikuba. Nnyina ne gye nnamutwala nalaba ettima ly'abasumba. Nali mugamba musumba agenda kulinnya. Musumba akukadde emabega. Musumba n'ankola bw'ati. Shut up. Nensirika. Nadde emabega bw'ati. Ng'omusumba ali mu kawofiisi katadde wali bu kompyuta ate zaali zaakajja. N'asituka n'amulinnya n'agwa mu kompyuta. Musumba n'adda yayimuka nga zikubye. Bali wano mu Kampala nga waya zikubye, pasita yayimuka zikubye. N'akakwata akaana kawala katono kato. N'akakwata kati dayimoni buli yamala ng'okola effujjo ng'emuta ng'omwana addamu ng'abeera mu Normal State. Musumba n'ajja n'akakwata obukono n'akayimiriza nga zikubye n'akasaawa bwe ne kekkata wansi n'akakwata n'akatomeza ebitaawo akaana ne kabuliidinga. Ne mugamba musumba nyamba nabadde nkugamba bw'atyo siye negayirira musumba omuggyako omwana. Kati bali okwo kwe baleekaanira mbu batume. Ne muggyako omwana nayisa omwana ku poliisi kubanga we nalina okuyitira.
abe police ne bambuuza, teacher, what's the matter again? Konze, you know her. Nga sagala kuwaayo musumba oyo. She's bleeding. Why? Konze, you know her problems. Nga naye nga bandaba nange nkaabye ne ngamba siridda ne nsooka ntuula nga sitambula mu basumba. Naye lumu mukwano gwange Mukisa Mukisa bamuyita Mukisa Robert, gwe manyidde ddala nga musajja y'omu ku basajja benkakasa nga balokole mu nsi. Najja nanga gwe Gerald, lwaki obonabona n'omwana? Tye waliwo pasite yalanze Namirembe Road, manya ali awo nandagirira yalanze naga gwe tomanyi byamagero omusajja byakoze byasinga abalokole bonna ebyamagero. Konze kitiye toyo omusajja akola ebyamagero walwa nagwo nateerako obulango nga buyita negamba muleete ebyalema muleete bannaye twakeera naye era wadde nakeera nasanga layini eriko abantu nga 10 mwana oba 13 mu baabo nentuula omuwendo sikyali precise nentuula tandika ogenda nga tweseetula twagenda nga tweseetula kati tuba tunaatera okutuuka nga babulayo abantu nga baabo. Omwana n'atandika kanette nga tonatuusaayo n'akwate bw'ati omumiro mbu yeekulayo omumiro. Bannange kanfube kanwane n'engalo nga zikakanyadde ziringanga byuma negayirira balwadde bannange munyambeko mbegayiridde omwana yetta munyambeko abantu buli omu nga ffenna tulina ebizibu byaffe. Konze kale mumpe ku nnamba mpitewo bambi omusumba amuyambeko mulaba emergency netandika okukaaba mbegayirira abalwadde abamu abeetaaga deliverance sigoba muzimu gwokka abamu n'emitima beera mibi oluusi n'ekibabeezaako emizimu oluusi gatima era gabi gazima era baagaana nga ntova balaba nkaaba omwana akaaba guma naffe twakedde tulina kati kino kyekyannuma kyenabadde nno kyekimpisizza eyo naye kino kyekyannuma obudde bwange butuuka my turn nga nwanye ntuyanye engalo nzinywezezza aleme kwetuga nga bwe twesiba enkalu. Obudde bwange bwe bwatuuka embwa za pasita ne zivaayo. Pasita alina akayumbayumba kyakiweekoma wansi waliwo akayumba kalimu embwa. Maama embwa ne zikutula, embwa ne ziggula akayumba. Embwa bwe zaggula pasita n'anvaako yasookangawo kabbo wali akabbo kosookerako n'omutuukako. Kati olw'okuba bankakasa nnyo obusente bwonna kumpi bwe nalina nalekamu transport nembuyiwamu. Konze kasita eno ye final solution gye baŋŋambye kitegeeza okukkiriza nnyina. Omusajja n'ayimukawo n'agenda awali embwa ze n'azigira embwa nga bwe zimubuukira bwe zimulinnya. Bannange nentunuulira omusumba nwana n'akaana bwe mutunuulira nempulira ennaku nga mpulira nfa nemukuba eriiso nga bwe nkaaba nga mbula omugamba leka nzezanye n'embwa onyambe ng'omusumba azanya nambwa ayimiridde. Sente zange nziyemu ndyawo ndisitaaka amaanyi gampedde omwana nnyola mpaka omusumba bwe yecca n'akomawo wendi naga gwe lwaki tolina kukkiriza. Bwe yakiŋŋamba nenfukamira nemugamba taata era sirina kyekindeese wooli kyekinzijeeyo yonna sirina nendeetawo gwe eri gwe alina. Suma naga genda ajja kutereera genda ajja kuwona. Neneebaza nemugaa kale
mba ntambula natambula ebigere bina bintu ne biddamu ne bimukwata nego ko twepankirako fo tuzanyisa fe tugulidde embwa fe tugulidde embwa ne tubuzaabuza omusumba otwepankira nako fe tuyita mmere mugoba obwo obunankani obwagonde dda fe tujja kuyiya twagambirawo bannange ne binsobera omusumba simuddira ankubako neriiso waliwo ayimiri bwenji neŋŋamba kale nkoze ntya nenyingira mu kyakiire nentuula omwo nebekwata ku mwana mpaka essaawa 3 bwe sinaweeraza ebyateesa bigende abasajja bwe bajjira baweereza okola ki muno konze ebisitoola eri bweti ne bweti gwe lwaki osaba omukwatako konze sinnamukwatako kyebava batandika omusabira ho nadda emabega ati nembagamba bannange ekyo kyakola n'abalinnya era bamaliriza bamukutte bamunyodde balaba abantu batandise okukuŋŋaana ne bamusitula ne bayingiza mu kasenge nensigalawo nga ndi bweru ne balwanira essaawa endagaanye 3 ne bakomawo nga buli nga bonna engoye ezimu ziyulise endala zeevunzevunze ne bamunziriza ne baga bigenze muganda wange naye bintu byewammwe nga bizibu bigenze kati nga nze engeri gye biina essaawa ya zaabye 3 netteeka wabwedda zempulira for 3 hours nga sikkiriza bulungi nti bigenze naye era laazima byamukwata ne biŋŋaana tebisobola kgenda ne bigaba byagala special paka bwe nafuna nyamba nenfuna akasente neziggwerawo ddala nemuteeka mu special mpaka waka nga bwe byogera ffe balowooza batuvugiza ku bigere tugendera mu mmotoka ng'obulumi bunnuma banaye nakaaba n'abasajja abo batiisatiisa abo ebintu bya pretense bizibu nnyo, people are just pretending. Naye mbadde ku kiwonvu kye bayita ekyamagumba amakalu. Ekiwonvu kino ekyamagumba amakalu Bayibuli yagamba gwe basindikayo n'akirambula ate ng'ajjudde omwoyo nga Katonda yamuleese okukomyawo essuubi eri abatakyalina ssuubi. Ensi ejjuddemu abantu bwe batyo, ebyo ebintu tebikomanga gyebiri. Ndibawo obujulizi obwo mu bulamba bwabwo. Ntera obuddiŋŋana wadde mu bitundutundu naye lumu nja kusalira Namiira amagezi wano ajje mufumbo kati mufumbo naye alijja wano n'abawayoko obujulizi at least for a week. Bujja kuba bwa wiiki, ngenda kikola mu bwangu ddala. So God bless you. Thank you very much. Sagala kususa ku budde buno. Share the message. Bantu basharinge message. Kama abawe nnyo omukisa tusinkana olunaku lw'enkya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kambasabire Taata mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Nsabira baganda bange bonna abali ku mukutu guno, bonna abali mu mbeera etaliimu ssuubi, nga balina ebintu bye baavaako. Waliwo abamu ng'essuubi ly'okufumbirwa lyaggwaawo, magumba makalu. Bwe yeetunulako sitole za menopause ne zitandika menopause yatya emanyi yayimirira. Bingi nnyo ebimwetalira mu mutwe nga gonna magumba, awulira rattles gavuga nga geeyawudde gasaasaanye. Bantu bangi abali mu mbeera eya desperation, abamu mu byenfuna nga bali mu kiwonvu kino kyamagumba amakalu, abalala mu byemikwano nga balekebwa mu bbanga bali mu kiwonvu kino kyamagumba amakalu. Takyalina kyasuubira. Nkwegayiridde abantu bo bayimusiza abantu ab'omwoyo. Ekiwonvu kino kiserengesemu abantu ab'omwoyo.
abajjudde omutima gwo, abatalundira mpeera, abantu abafaayo ku bantu, abalumwa ku lwabo abali mu kiwonvu abakifiiramu, abalirwedde okulisasinatinga, okuzuukiza obulamu, amagumba agatasuubirwamu wadde lavafarin, gye basindise omusajja naye nga wamwoyo. Kwegayirira yimusa abantu abo abatagenda kussaayo mwoyo eri effeeza oba zaabu, bantu abatambula nga tebasobya nnyiriri, abatali ku church business, bantu abatakoowa abantu. Bw'oba otuyimusiza, nsaba Katonda eyakolanga ebyamagero, ebyamagero byo biddemu okubwatuka, biddemu okulabikako. Tulaba abafu nga bazuukira, tulabe kansa ng'awona, tulabe siriimu ng'awona. Kikole Mukama, kikole nannyini ggulu n'ensi. Kabirira abatalina, koma ku bulamu obuyina ennaku, bantu abali mu busibe, tufukeeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi, kutendera abanyago okuteebwa, kugulawo amakomera eri abasibiddwa mu makomera, okubawo okusanyuka abanakuwalidde mu Sayuuni, okubasiiga amafuta mu kifo ky'evvu, okubawo omukisa ogw'okutendereza. Kikole Mukama w'abakama. Wasuubiza ti ndibayimusiza abasumba abali baliisa n'amagezi n'okumanya. Bino bibeera ebiro. Nkwegayiridde kanisa giwewe, weerongooseze kanisa. Bayibuli egamba olirongoosa nnyo egguliro lyo. Lunaku lumu n'oyingira mu yeekaalu n'osanga abawanyisizaamu effeeza n'ovuunika emmeeza zaabwe. Mukama akaseera ako nkalinze. Waliwo akaseera k'ogenda okwerongooseza yeekaalu, waliwo akaseera k'ogenda okwerongooseza obulokozi, abantu nga balinga abaweddemu amaanyi nga balaba ng'ebyekiyaaye, ogenda kubalaga ku bulokozi bwennyini. Taata kikole byonna Mukama tubisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Thank you for following. Mwebale gumira mbeera zonna, netiwaka, sannyalaze. Naye no bw'oweebwanga omukisa osobola otugulira sola nga temugisonze nnyo, obanga olina omukisa. Tugulira sola nga ne bwe gagenda tutyuninga butyuninzi. N'omulala ng'oweereddwa omukisa osobola otugulirayo kompyuta. Zonna ne bibayamba ku services ezo. Ne tubanga ebintu byonna binyuma. Kompyuta twagala zino eza gaming ezo. Zikola ebintu ebingi ezo. Mukama bw'akuwa omukisa byonna bijja tukolera nnyo. God bless you. Thank you very much.